omulungi tukwanirizza ku Fadi TV. Ekyaleero kya njawulo nnyo ku kya bulijjo tubadde tukuwanga. Leero tugenda kukola ekintu eky'enjawulo, twagala tukubuulire ku bavijje bye tulina wano mu ggwanga na buli omu obusobozi bwe, engeri gy'aweerezaamu, okakase na firimu ki gy'oyinza okulaba omuntu gwegamba firimu zijje, ayinza okwogera firimu ekika kya firimu ekituufu n'okiraba ne kikunyumira. Kati olwaleero tugenda kutandika ne jingo, naye nga tetunnaba kutandika naye mu studio zisirinze neka ne munnange naye kababuuzeeko Medi. Mukwano, amannya gange nze Medi, ndi munnange Baker Files. Tuli ku vijje jingo. Naye musajja ono kisajja kiwugirira firimu kino. Jingo mumanyi. Watabunya ati ekituuka mu action ezo. Ala kaliba. Alina ebigambo gabo byateekateekamu ebyo yokukuba emimwa ebyo. Ayogeza abayaaye akola biki. Abakazi. Gwe jayo sitole. Jayo mbotekeyo kapa. Ebigambo bya vijje jingo munnaye. Musajja mulungi nnyo mukwogera firimu nnyo nyini ddala. Alibwatuukaaliwo ngeri gyayogezaamu abakazi bwe yali firimu ki. Ntokota akantu ako kansisa mu firimu eyo nerabira taito yayo naye firimu yansi. Ate wali ezi bayita holomatic nezentiisa ate bwatuuka ku ezo ateekamu ebigambo ebisesa mukola nobo banda abakomedi ngoli nga abakomedi nazo kyatya nakutene nga firimu etiisa. Sye kino kisajja kikambwe nnyo, musajja ono watabu nnyo. Kiri ekizibye mu brandi yaakyo ate singa si COVID ono kyolinga kitambula mbyalo nga kirina ekikubamu bishoozi ebyo biruda wa biki ebyo bimututumudde nnyo ti matu alina engeri gyambuseemu waggulu basimanyi oba junior naani yakitandika okutambulako mbantu Ne kati abasinga bagenda babitandika mpolampola. Kuba ne Emmy kati ennaku zino abikola. Vijje Emmy naye kati atambula ennaku zino. Abajingo. Otunulamu industry ya firimu yo kati. Tewaali kaliba. Kaliba nnyo. Eningiri gyakubamu ekintu kimupolampola. Mpolampola. Sajja watabu nnyo. Kaliba nnyo. Bwe nonya firimu gy'onaalaba egweko ng'oseka nonya ya jingo kikwatagana ku action komedi kikomando ne hola ezitiisa ayogerako ne aisikulu naye si nnyo tetakwekubira nnyo eyo kubira ne mu action na komedi n'ezentiisa amanyikiddwa nga vijje jingo munaye salongo omusajja mukulu bakatandika butandisi ate ayagala akantu ako nogaabaenyumba ekutta omuliro waliwo firimu gyatandika n'amaanyi kati nga ezo zi expendables nogaaba abafirimu eno kugambya akujja negyobadde olemedde bwayogera firimu ne wobeera oli bweru gamba nenda firimu ki ekiri ku firimu musajja yali active nnyo vijje jingo. Katugenze ndoza ku vijje jingo ya mikwano mwena vijje jingo bwatyo bwabadde. Ndoza jingo kati yali awedde katugende ku mulala era ng'ono si mulala luno junior. Junior baluddira nga bavuganya naye ebiseera ebisinga badumadde nga mubalaba nga beevuganya era nga wenagenda nti buli omu aba nekyasobola naye mbutuufu junior asigalanye naye action azoogerera naye era jingo era ebibi ebiganjawuloko naye junior bwatuuka mu sci-fi mu firimu z'obutundu love story high school watabu nnyo mbutuufu era oba olaba nga mbutuufu incredible akikuba musajja si mwangu mwezi ensonga si musajja mwangu vijje junior ye njogirira ebambi eryawo yangeregere newankubadde kale ye talinga jingo nti asisa naye era asigala kale ekintu kye yakitambuza mu ngeri ey'enjawulo ekintu kyakola anengeri gyakunyonyola mu firimu akozesa ebigambo ebizito naddala ku sci-fi ezo ezo ni omusajja obanga asoma ebuzo basoma vocabulary ki
Kati ate njuga ya VJ Junior yu vanga asoma, vanga aliku somero kari. Muba moku yu ya mfilimu ze kari. Vanga asomesa, vanga omusomesa. Chienda kutufula sci-fi zizi wa zanja ulo. Zinege zinyuma muko. Kusinga kuzaji. Kuzaba lala. Umulala tugende nani kati. VJ Junior tuna muko mekiriza. Kubanga VJ Junior ngeja ugeramu. Mato wa singa, isingo pagaza VJ Junior dozi tiye. Mando wa singa wa simanye dobozi liye. Akarobo zikako baka hagala. Bambi, buna buna tebogiri la uvye. Buli mutukala inache asinga kumune. Itujia gamba nti uli ya asinga. Atunu ya asinga. Atine ichi ala buli mtu abaku na musingida. Katifitu izo gamba nti jingo ya asinga. Atingo mtu mula gamba nti nzi junior ya asingida. Junior inambe muu wange. Kugamba bintu bitambuli ya wito wevitio. Kubosa ngomutu nga ya nyumilanyo high school. Atinga junior ya singa okuzikwa saganya bulungi ya singa okuzogirira obulungi. Bibamu yobyo nabyo namunaye. Naye ate botunulamu. Obola bangira ikirite kyebulizaye kyokuba nti ono ya singa kino. Bibamu ebyo. Munagende kwani? Zalugende kuvije Mark. Genze kumulala kati omulala ye vije Mark. Ono ate ye. Ono ye ebibi ate bwotu nuddemu. Byagala okufaana muku ya junior. Wane bwotu nulia filmu ziza yogerira ye. Zote wo ikuliza ya medi. Ebisele ebisinga na ye mchaja nyo wa sci-fi nyo. Adventures. Adventures ezo. Filmu zi vya fire ezo mkambu nyo VJ Mark. Ngao mlingida wa mstudio mchaja mkuru oyo. Ila ya hita viji maka diwana andono ni saba viji. Mbuye hita msajia mkulu oyu. Mbuwa kupati waloche tuwela vide kukucha jingu. Katinga kufilimu za komedi yesu. Katati jingu na zotu wela vide. Na yemu na zomu runji nyua inengi jazo ugeridamu. Katati wachituka kukomedi maka. Simanyi umulawezo kujumila. Na hati kati. Ngawe tuwagami. Mila sci-fi inga Maka ya kulaji. Ya yogele. Ya sci-fi alisora. Kukabuli omu kade wakukaluwa. Kukabuli omu wane isi mwenye mwenye. Kwa adventure wa film boy bitundu maka wa sovo ila dala. Na wawo omulina bulu unji. Ya wawo. Wakaliwa. Nye dala katugeze. Kati anezo utundu wezo wezi choko gamba. Evi mtu vivaga lukufa na mune negwani. Mijuni ya tumanyo wani ya somesani. Ni waliwe nambizi ya zita itanga bagamba. Nti maka inzo kuwa ya tendika juni ya mbu. Kwa chila gambu maka alude mkoge ya filmu muno. Ba mkula kuko ni interview walu ya mkula kuko interview omu YouTube omu. Na mgama antino yomu kubata andika uko gila filmu wana mguangali ya Uganda. VJ Mark. Nisi manyo wachitufu. Sima inange. Mwabu kagali vita ita. Ako mbadesi kamani. Tiza msajja wakao kada wati. Kao kado na msajja mkua. Kao kada ya balu deo wakao kasangu wao ya. Luza tiza tibina anja uli. Wakao kada liko mayuna lumi za uli. Ni wabu. Msajja achukuje bambi na imu mpola mpola. Achukuje mpola mpola hao. Bavije bambi nubati indisi. Uyo bavije abala bavije abaka bangu kakari. Nga isa wenu. Kwa inako isa wenu kati mwigatu inaba viji ba wila. Iba viji ba singa banji nyo baita mikono ya viji maka. Walwa viji ba baita viji ashimujie. Viji maka ya mtu indiko. Kwa kasi? Ya mwizi wa viji maka sipu. Kini chajuni wa chitufu. Nja kusoka kino jereza kona. Chajuni ye chosima ina anga chitufu. Na ate wachinzo kuwe chitufu. Kubanga VJ Mark bagamba tijia soko mkugida film. Hati awasinga bagamba. Bachini milizanti VJ Mark ya nendeka VJ Junior. Kwa na marobo zika garufana gana. Sikeza yu itijingo chino. Chine ngegechi haba tuturo kamu kone. Chimuisa ke gari. Ndoza. Oba kutambula nyombi ya alenu we watu. Ndoza kubaka le VJ jinga kula zi shows wezo. Wane echu. Ate ne kanga kanga moko kwa kanga. Kwa batu wane keja wa mnyumilu wabu. Kiluda wabichi. Sina chili creative unyo si jiri echu. Awe chiba zingira wane chiba kuwasa ganya wana. Nyinga maka msajja mulungi nyomo sci-fi yo. Nyinga guwa mtu wabilo nyumilu wa VJ Mark. Chili jodi. Mbili mtu wabako ni chaya gana. Kati unzo kusangoringa ye.
vije maka kwa afira. Mm-hmm. Tuwa kwa zilisti ya vije nunga tuwa gada kugira kubiba kwa atako kari ngeji wakwa saganya mwe bintu biyabu. Mm. Sige amaji wa zarao. Si zarao. Bunabuna bakula buluni ne kijiwa juli kajinizo kuwa na maka nga tori ya gamba. Mm-hmm. Obusa. Mm-hmm. Utena vya ugiri da. Mm-hmm. Kasa siro yu. Lakini usangulinga angajibu wagena kula ibele kusaba film. Nata funa vije maka. Takaka na moyo nga jaba ya gala. Tugamati wachine. Uli wamuna inge liya chukubamu. Ya ukusinzi ya uga. Iyo unajakumishu kwa sango mtu nga isa ifai. Juni jagwa ya gala. Action jingo. Nga ya mkwasa ganyiza. Ndo Safari TV uji vije maka hivu watu kwa batika. Tugeze ku vije mle. Ndo kisa tugende kwa ani. Vani ya. Tugende ku emi. Maka nga tumufudeko. Lutuwa tugenda ku vije emi. Onatena ye. Bobo tunudemu. Alisee vishinga. Edobozi ya emi ne ya jingo li confusing abantu. Kumanyo medi. Hii chitufu nyo. Abantu waluwa mtu ya mpaka nyako. Lumunga. Nga tulaba film. Emi ya jogi wa film uchi. Ningamba omuntu oyo nti efirimu oyo emi nti wati olujingo oyo jingo nawakana nabula n'okusibawo sente abantu abasinga amaloboozi gababuzaabuza gabasajja bana babiribakyali kigenderere oba emi inenge gyakigiragiramu ne eddoboozi lye mbutuufu era omuntu nga simulabi nnyo afirimu agamba eyo ya jingo naye kati kati ngaffe abaziruddemu omanya nti oyo emi omulala tukiri Mugambi mwawakana ni oyo omuntu. Omuntu jaja ya mpa kanya. Yo jingo. Ni muna muyo. Ni mamu. Nituvela. Nituwakana. Fanagani za dara marobozi. Visajia bine. Elana hibu atuka ku action. Uli ya daranga chichu. Atika diana sinoko gede vina Uganda kati. Ati vyo kwa tuji mani emi ya studi vina Uganda. Uganda studi de dada. Sika kusudia kine Uganda echo gede. Chine gichinyumamu. Sige ni vitaji ukele vinyuma. Wakwate usangwa ina ganti. Nse muna nisi. Uge ete vinyumira. Na hati ingo msajiju ya kwa jama. Abiyongi la ulungi nyo. Gamba abiyongi la mwebi soko. Ajengi ija yongi ya mwebi gambu. Gamba wewisi sa. Sikunyumira. Nugamba. Nugamba ndi. Msajiju yange chintu chinyumi. Fali TV uji. Stay on YouTube platform. Tukenze kati ku vije mlandoza. Tukenze tu ku vije kevo. Siwe chidi. Vije kevo. Bad money kevo. Mulala kevo. Ana ya tono ye. Yata asinga kumanyika nyomu mkugira bu katunu. Bu katunu ya wana. Nizi katunu zinaisita wana katunu. Ngati zinyumi ya neo kevo ya ji. Kwa nanti zavala bato. Nena ngeba nyoku bera kusewu. Ndaja mkulu ono. Bani ya katunu ya msovoli ya dala. Ate nishari chapuri ye. Ati watuka. Ate mkambwe nyo. Gwe. Kevo. Watabu ni hati bambi ni filmu zebi tundu azisobola. Aha. Hii. Walo waka filmu kia ugele kukwe kukwa kutivye mula. Kutivye mula. Pela nyo kufitu ya KBS. Hii. Kibaita Gotham. Kanya kijeka nyumbambu ni nga kifayu kia ne zebi tundu. Na isi ya filmu ya bitundu ya kevo. Hii. Abisobola ya dama sajia mkulu. Ni kachuli ya suka. Banangu. Na manya gawa tumatuma vika chuli. Na uya kisipo kuto. Kwe sawe no. Utuda kukatiu ni wavijia wa singo mogi ya ni wamu nyumisa. Msajia mkuno kwa isti kwa hali. Ntusa ya kule mbila no kule mbila ye. Ika chuni ya mweti ika. Kwa limba. Sijia kule mba nti wakala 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 wakala. Wani ya wakala wakala kune ye. Unu ya suka. Vijia kevo. Eto nangi. Na munga nige nenga kicho. Kaliba mwecho. Fali TV yuji go no mpya subscribe on this channel. Tugenze ku vije mlando ya siwe chili. Tugenze ku mulala manyiki duanga MK. MK chisule. Ono ya asinga kugelea nyo diindi. Nenga asinga mumanyi doza. Neku Spark TV ya vela kunyiwa. Ino uzanyo wa ugei loko. Yabu nyuma siwo bibandi. Nenga wituka kuchiindi MK. Yeba aba ichichu ya chimara. Liindi vya singo kusobolo. Liindi. Manyumbu li uvijia anyabako ni cha sobolo. Liindi chichi kwa chinengi chinyumamu. Nengi ija chinyumisa. Nengi chichi kwa chikadenga wa chitanya mulu kumuru edameka. Nengi ija chogiri ramu. Nengi ija dranga mutufu.
Omukulu ono yeesimbawo n'okwesimbawo bannaye n'ayita mu meeya mulamba wonna ziko tawuni kanso. Si wakusaaga. Meeya? Alina engeri gye yakuba akalulu abantu oba yakuba baani akalulu. Yemuke meeya mulamba. Ate akyazanyibwako. Tinkusi ebitiibwa alina bibiri, ekya Vigi n'ekya meeya. Ekya Vigi ekyo talenti si kitiibwa. Ekitiibwa kati ate kino kye ky'obwa meeya. Anti omanyi n'omuntu okubeera nga bakuyita Vigi, si kyangu ssebo. Era sikale si kyangu. Si kyangu naye ate tekiba kitiibwa. Kiba eba talenti oba kigambo etya. Naye nga ekyo omukulu ono akalulu ko yakakuba n'akawuuta buva. Simanyi nti anaawugwa n'okuwangula naye sibalina engeri gye yakikubamu. Nekyewuunya nnyo abantu bange mwagana ddala abakyala. Baagala obuzannyo bw'okufaako obufi ku sipaaka. Ya mikwano mwenye mwenye batamanyi VGMK yo VGMK mukifana nyao nga wa mulingira stay on YouTube platform go ina na omupia subscribe to this channel bajita Fahad TV UG yo nuja bite gira ujia kubo ufunde bitu evi jokuzi ujia kubo umanyi kito chifu ujia chifa bakula ufa bakuzi bawa Uyo MK. Uyo MK wa Biyindi. Awasinga mwita Master of Indian Movies. VGMK. Kisule senior. Wakua mbade nchalu dokula ku Biyindi. Pia biyafumia wakati alibize. Yani kasi ya fuse meya. Kati akuli la bantu. Kati alibize nyo. Kati akuli la bantu. Kati akuli la bantu. Kati akuli la bantu. Kati Nendo zedula. Kati akuli la bantu. Kati akuli la bantu. Kati akuli la bantu. Nkiwaje ebiri ebyo kiba kiraga n'obinoonya noonya nkokko. Okunoonyako ndabi. Amaduuka gye gali agazitunda Philip. Nyinza okunoonyako kuzaaya awe. Bindi gye biri. Nyinza okuba ane. Nabali mbiza nnyo kati bwa otunda ku emirimu gya Spark awo. Ogaba obudde akufuna kweri. Ayinza okufunayo kko. Kuba si buli ssaawa nti abeera akola. Kuba ku TV akola ssaawa 3 ez'ekiro. Tumanya obudde bw'emisana abasobola okufuna akadde. Naye ssatu z'okugamba. Ssatu za kiro zikola. Ssatu za kiro zaakolako naawe obuzannyo. Tabogera ku ssatu za kiro. Kiba kitegeeza nti ayi kagenda ku TV ajjawo ssaawa nga kumi kale. Emisana tegwabaayo wa. Teri kazannyo misana obuzannyo baabuggyawo bwe misana bwe yayogereranga nti bwasigaza ka kiro. Emisana kijja kubeerako nnyo. Abirako kuva ku mmandi paka lwakutaano saa satu ez'ekiro ne ku lwomukaaga saa satu ez'ekiro ne ku sande saa satu ez'ekiro bamuyita VGMK ono wa Biyindi byokka yawo kiyindi kyo watabu nyondo za ffe tukulaga ba VG ne kye basobola tukusunsulira wagoloza kyasobola kino tugambe kiyindi kyasobola gwe labako ku kiyindi kye ojja kakasa nti mwati kyetugamba kituufu nti musajja mukulu nasobola Biyindi. Stay on YouTube platform Fahad TV UG, subscribe, comment on this video gishaaringe gwina. Omulabo otya balina kusigala nga bagwina kyano kuba yina ebigasa kati kwe tugota gwina oba olwokubeerera ki wone buli kimu ojja kuba okifuna kwe mawulire nga gakagwawo ojja kuba ogafuna mufuulu va ku bino ebyabali bazongoliro bino ebyaffe biri kiriya bintu biri kwalaali obeera ku bantu abakugu okunoonyeza kuli tubisunsulira ddala nitumanya nti kati kiri bwekiti kiri kiriya tiri kuwaayiriza era naye oba otunuddemu olaba amazima nti mutuufu abasajja tiboogedde kituufu okusinziira ku firimu omulabi wa firimu yenna era omanya nti evijjo ono kaliba nnyo mu kino lwakuba era bamugye mukyegendereze era otunula ntumanya nti mukono kiyindi kati mukwano gwe winana kitugambe kituufu gwe noonya ku kindi kya VGMK ojja kulaba nti watabo Fahad TV UG tugenze ku mulala manyikiddwa nga SMK ono wa Binaijiria mukwano Fahad TV UG katugenze ku musajja mulala oyamanyikiddwa nga VGSMK ate ne Binaijiria ate baba yabyetikka maama bwe kibira kinaijiria nguyaga kinaijiria kikunyumire olina kufuna kya SMK waliwo kinalabako lwakuba kyaddako
Bloody sister. Bloody sister, nani kimanyi lugambe ichu. Nani, bana. Hei. Unu wabi Nigeria. Ilabu nao no nguyagalo kwa nimiyo Nigeria. Ofuna SMK. Ya jo okuwe Nigeria. Ichu mutawana. Kwa anji nyone tuogede kukwa habo. Awe sobode okuogede ako. Mbali ni muna ange. Deka five zi. Nange medi. Musuwe bulungi. Mwela ba. Musubscribe inge. Mwela.